Zana te gomukano gafe atugubira iranga kujukiza nti subscribe atete wele bilo kunyiga kade osoro kufuna notifications every Twitter videos mpya updates okuva mugwanga ya Somalia chigambibwa nti amaje agigwanga eria Uganda aga UPDF agali mugwanga eria Somalia chigambibwa nti gakozo mulimo ogwamanyi gagenze masono kuwanga gasanya wo bomu ezenja ulonga te bomu zinosizina kuwanga ziko sanyo abantu abi njawulo kakati amajega nunga gali wansi wa African Union Transition Mission ni mwagwanga ino area Somalia chigambi wanti gagenzima sonu kubanga gata sako abantu wabamu ni wankubade abantu wawalala bada biseko kumoto kemunga baba tikula baba tade kuchimoto ka echitruede chinene echetika containers echimoto kachino kwe watada abantu wanuwagiza kwa kuranga watasa mwitundu evi njawulo msai mungi guyise mwitundu evi mu wabula chigambi gambibwa nti UPDF egezeza kokola tebasobola okulaba nti bataasa abantu wano bomu zino zibadde mu bitundu ebimu okuli ebitundu okuli Shabere Sharambot ne bitundu ebyala ebyenjawulo era kigambibwa nti bomu zino zaali zaateke bali bazitega mu bibiri eyo nga toswa kuziraba kati amajega naga UPDF gagenze masono kubanga gekolamu omulimu ne garumba enfo ezenjawulo era gagenze masono kubanga gategulwa bomu zino ezamaanyi era bomu zino zituusisa abantu bafunye obulabe bantu watono nnyo sibanji nnyo era balabiseeko nga babatikula ku bimotoka ne bagenda masomo kubanga babateeka mu ka ambulance ka mini bus akatono okulaba nti ne babatuusa ku malwaliro wabula kigambibwa nti amajaga yo PDF gacha agenda masomo kulaba nti gakola omulimu gwago mu gwanga lino erya Somalia. Tujukira bulungi nti egwanga lino erya Somalia lyafunye obutakanya n'egwanga erya Somaliland awamu ne Ethiopia. Ethiopia ne Somaliland bagenzi masono kubanga bakola agreement wakati wawe era Somaliland yakirizo kubanga epangisa ettaka egwanga erya Ethiopia nenge ettaka lino liri kumpi n'ensalo za gwanga erya Somalia era Somaliland kigambibwa nti ye kutula ku gwanga erya Somalia era Somalia yo ekiriza nti Somaliland kitundu kyabwe kyabe kutulako kakati Somaliland yagenze masono kubanga ekiriza okubwa ettaka Ethiopia okubanga etekako military base ekintu ekyaleese obunkenke wakati w'amawanga gano era Somalia yavuddeyo n'esazaamu ebyakoledwa Somaliland ng'ebivumirira era n'esaba ne international community okulaba nti ebiyingiramu ng'egamba nti tekiriza Somaliland bye yakoze olw'ensonga nti Somaliland kitundu kyabwe ekyabeekutulako kakati Ethiopia yo yagenze maaso n'okubanga ate ekkiriziganya ne Somaliland okubanga eteeka military base ku ttaka eryo era
Ethiopia nekiriza okubanga e recognizinga egwanga lino eria Somaliland kakati kino kyalesewo obunkenke wakati wa mawanga gano asatu Somalia Somaliland negwanga eria Ethiopia wola international community okuli European Union okuli America na mawanga marala gavude yo negalabula mawanga gano negasaba okubanga bate bawuliziganye ekifo ky'okubanga ate batekawo obunkenke olunso nganti amawanga gano gamaze emyaka mingi nga gagenda maso n'okubanga gayita mu ntalo ez'enjawulo era abantu bangi bakafiiramu ate abalala ne badduka mawanga gaabwe nga tebakyamanyi eka ne mu kibira. Stay tuned and don't forget to subscribe. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.